finally Douglas akirizo kubanga alio bugere. Obugere never nange na yebana mwe wabula simanyi kino je kitutwala. Okusinzira ku Douglas enjogera jayogeramu tugambe nti Jocelyn yagobeddwa oba tannagobwa. Jocelyn wabata naba kugobwa ate kati kijja kiti wabula Douglas ye akyasibiddwa katambala. Bane etali kintu kinyizanga kubanga omuntu obadde omwagala nakuliyamu olukwe bwati Douglas bwatyo bwaliriddwamu kye bayita olukwe. Kitannaba kumanya lwaki ddala Dina ali ku kitanda. Tekibanga tulaba kirooto omanyi bisoboka. Olw'ensonga tetunnaba kubanga tutegeera kiki ekyabaddewo era kiki ekireseewo embeera eno. Tugambe nti bali mu kirooto oba kisoboka okuba nga olaba kirooto naye ate kisoboka the other way round okubanga si kirooto. Bino ebintu bisobokera ddala wabula tetunnaba kumanya lwaki kirabise bwe kityo. Wano we nkusabira osubscribe ngo like ngo comment nge tugenda kulaba ekibanyi bwe kigenda okugwa n'amenvu. Wanaani yaani kye njagala okumanya who is fooling who. Ani atuzanyira ku mutwe. Nze naawe alaba fenna tulinda ekintu kimu ekyabaddewo ekituufu kye ki. Tetunnaba kumanya naye ky'oba omanya nti kali mu kubanga kateekebwateekebwa ssaawa yonna ogenda kubanga okalaba era nga okafuna. Tumanye biggwerawa ekituufu kye ki ekiri emabega w'ensonga eno. Dala kituufu Douglas yasazeewo bw'aba yasazeewo Douglas yategedde amazima oba tannaba kubanga ategeera. Nkusaba subscribe nga like nga comment nga share nga tulabe luno olutalo lukoleezeddwa ani agenda odduzikiza lunaggweerawa. Mu butuufu kino kyo nange kinsuseeko nange kimbuzizaako kubanga ntegeera tukirinde kali mu kujja gano masavu lalala.